Agavudde Musike ey'ebyemizannyo akakiiko akalabirira ebibiina by'emizannyo byonna mu ggwanga aka NCS n'ekitongole kya gavumenti ekivunaanyizibwa ku bamusigansimbi ekya Uganda Investment Authority bakoze endagaano egenda okuyambako okukulaakulanya ebyemizannyo mu ggwanga. Omukolo ogukakasa endagaano wakati w'akakiiko akalabirira ebibiina by'emizannyo mu ggwanga aka NCS n'ekitongole kya gavumenti ekivunaanyizibwa ku bamusigansimbi gubadde ku minisitule y'ebyensimbi mu Kampala. Omukolo ogukubiriziddwa Minisita Mbezi avunaanyizibwa ku bamusigansimbi ng'ali wamu ne Minisita Mbezi w'ebyemizannyo Peter Ogwang. Ssentebe w'akakiiko NCS Ambassador Tashobya ne Robert Mukiza akulira ekitongole kya Uganda Investment Authority be batadde omukono ku ndagaano egenda okulaba ng'ekitongole kino ekivunaanyizibwa ku bamusigansimbi kyongera okusikiriza ababa baagala okuteeka ensimbi mu mizannyo nga bayita mu kuzimba ebisaawe ne kalonda omulala. Naye nsuubira nti mu myezi ng'ebiri esatu era feasibility study ya development ye Lugogo ejja kuba ekoze eki koleddwa. Bwe tumaleyo Lugogo tulabe mu myaka egiddako ebisaawe byaffe mu regions binazimba mita ani agenda kutuyamba. Naye ku biyo kutuyamba alina okusinziira ku kiwandiiko nga kyabasebakenkufu abamanyi bya business nga balabye engeri sente zeetaagibwa ku developinga nesente engeri gy'ozijja mu omaze okudevelopinga. Enkolagana eno era yakuyamba bannabyamizannyo okuyingiza ebikozesebwa ku musolo omusaamusaamu. Bannabyamizannyo kati basuubira nti ekitongole kino ekivunaanyizibwa ku bamusigansimbi kya kubayamba mu kubafunira ettaka kwe basobola okuzimba ebisaawe. Ebyemizannyo mugabo otikedde. Wabadde mulabi mulonje bweti wetamu degadde mawulire agabutikidde ku saa 3 Urban TV na mawulire mulimi olungereza ate Bukedde TV 1 ina gataliko mfufu tugenda mu weekend. Ismail Nsubuga wali ajja kuba akutambuza aida na kazibole kankulekera ebibanda by'ensimbi ebibanda by'ensimbi mugabo otikidde.